Fine, sir. Proceed with your nail. Yeah, listen. No. Proceed with your test. Good morning. 45. Good day. Did you get a good day? Possible, gong. Ndiya kupa kulonji. Katsabo mkama. Ayongero kususa. Mutaba. Siri musanyufu. Ati wachima. Byonna babingambya. Chewe koze mu kisenge. Naye mutabanyi. Amateeka nno gatwalidde mu ngalo. Toyinza kukakkana ku munno ku mwana wange n'omukuba n'omusambasamba nga wendi. Nsonga ki ddala ddala ebadde emukubya nga wendi y'obadde tosobola kusitula n'oleeta wendi n'onyinyonnyola nti maama munnange akoze bw'ati ne bw'ati n'enzigonjuula. Maama ebagambye. Angabye omukubye yenna yenna wenjogerera mu budde buno nakanya mu mubiri gwonna gwonna gumuluma. Maama obubaka abuleese abutuusiza bubi kubanga nze munenyezzaako olw'okuba nti akutte emiva z'abantu n'azikwata n'azigabira pusi. Ne mugamba kye si kya buntu ng'omuntu w'ali omuntu tetulina kweyisa nga bisolo tekedde okuba n'emitima emirungi. Kyenjogedde nesinaba kumukaka kintu kyonna. Okoze bubi nnyo. Negumba nti singa ddala kituufu bw'oyogera bwe bibadde. Omwana ze gyendi nga yenna akaaba ng'omubiri gwonna gwonna gulungudde nze abaana abange tebakoonwako. Abaana nabakuza tebaliiko bikuyiro byonna tebalina mabalabala gonna era naawe omulaba. Singa yali tanyirira tewaali mwagadde. Nnyama kyeyo nnyama kyeyo ekubye omwana wange. Bamuwadde kapa bagiwadde kisambi kiramba. Zibadde kiro mmekeze ezikubye omuntu. Gwate manyi nti ne kapa naye gabirirwa bugabirirwa. Mbadde manyi emmere gye mulyako ne kapa kwerya. Obadde oyagala omwana akole ki? Bambi tewaali mmanyiridde omwana nga wendi mu maaso ga. Tewaali mukubye. Nze abaana abange tebakoonwako. Waamukubiridde ssaawa zino ku bukiro bwa ssukaali obwo bwe waakampa ng'oggyeko bino ebyogamba nti munzijanjabye. Abavubuka ennaku zino bamweyisa butya? Abavubuka enneeyisa yammwe mbi nnyo. Okakkana otya ku mwana w'omuntu bwe batannakuwa mu butongole? N'otandika omusindikasindika omukubyekubye angambye omubiri gwonna gwonna gumuluma. Tewaali badde ggwe mutabani. Mukadde mbalisa wakisonyiwa. Oyagala natusuulire mwana waffe abasajja bangi omwana wange oyo gwola baali bamwegomba. Abagagga abakusinga n'obugagga. Bonna bonna n'abaleka nga tabagala n'asiima mu ggwe. Tolina na ssente ze wali otuletedde, tolina na bintu bye wali otuleetedde waffe. Ng'okakkana ku mwana wa munno. Abavubuka nno saagaya ddala ng'ezigezi z'abavubuka nazikoowa. Sizeetaagira ddala. Olwo olugezigezi lw'abavubuka olwo lw'oleeta essaawa zino ku mwana wange omuleetako olugezigezi lwaki? Oyagala mukubiriza nga bali abasajja ab'emyaka giri egyayita oleeta oluteekateeka. Mukadde nja kugamba ekintu kimu nsaba kusonyiyibwa. Ensobi zikolwa bantu naye nsaba nsonyiyibwe. Sibyagala. Kimpisizza bubi nnyo. Mutabani. Wanje. Vira ku mwana. Vira ku ki? Ku mwana. Wene. Wanje. Wewe wale kujia kuonde wako. Ya, yeah, amayi mfa kulava ndagire. Mulabye ku macha ga leero. Nene nsabula nsoke nzireka ne settinge munetereze. Naye nga tusinkanye n'abaako byampitiramu. Nga mulimu obuntu nti bwatali musanyufu. Oba oyina sayidi gye weekubidde, ki ekigenda mu maaso? Bannange abagezi, endwadde ya kibiribiri nga n'okulangira kwatadde. Amangu ago omuntu gwe naakamulaga. Era naawe asitukidde watajja kugamba ebintu ebyo. Bagamba gwakanga musana kakiro takola ki? Tabulemu. Ebyo nabadde bi expectinga. Ne bw'obeera nga tobimaze byonna buli kimu nabadde nkimanyi.
Na ye, wabadewe nsonga ye njini njini nazimu gamba. Mm. Elazi mai. Wakiteke. Okay. Mm. Evi ntwe yuka bifa. Mm. Evi ntwe bimu. Mm. Biko liwangebe nsonga ngezo nesigia. Na ite kiteke zanjo mtu. Guo hosu kwa lachi. Guo nzo msajia ntisizi ina mbukono. Mm. Le wangu batenti nze nsonga. Luachiwa kwa lachiba luana gana. Mm. Mm. Katika ankobozi. Wini. Omuko uotali yu. Mulina. Oina wali oko zegoko. Sibye fujyo fujyo. Hey, ya chizuli maji safu nyimisa. Safu nyimisa kwenye sekule simu yenga yakajibula ambi. Ngakati je kuboza. Nika sigwele fujyo lyoko la yali kugamba. Kati tali ngamba na ye kakati kine chintu chiri mu mikono jo. Eh? Abantu bali wakati ngalulimi. Anyway. Ensonge yo yakuji kwa dashi. Mhm. Ya kujiteleza. Ya kufuna gari ya chandlinga. Zengo mtu nanyini cho. Ekitegeke. Nena ye njini njini kwa habela anga, atesha tukabambi chiko zebulu unji nyo kubela ati aliyako senka nye. Kwa bambi, ainzo kubela nga mulia wadatu hila neso, ngangeso, nesinafira mulia kisiri, muli. Wachitekete, nye katika wabafu nye weye abiza na jana hako nye nyora. Sichi vii, katika ucho ino kula wabela amba hako nye nyote. Kufunengeli joku hata mwe songezu mabumba kumba. Wachitekete, habela inga kula chatinga yena ita amba stress, yae mwela kubela anga atereza. Nga atereza. Wachitekete. Eka. Anyway, nsonga kwetu kwetu. Mm. Kakati nature ashe matenja kalo kugamba. Yobeche zizaye kwa kwamba. Ndi musanyu fukati njaka kufuru mamu kona haba wala kuselebrate inga. Na inga ambi kwa kugambe. Ojukile chiti mchenda gamba chenda goba ke UK. Hei, yukchuki. Hei, chetu kwa detuli chamba teninde banga yino yena. Chaisemu. Chaisemu mbe. Jika nao. Chugama cha kwa isemu. Kwa mwana ngena UK. Ngena UK. Na imu wana kwe kubote. Nkasizola yeto njaga. Hati sikuwa gala chinao vima ye mitu vyo kukulusi chisemu, ulusi chisemu. Na hili ya isemu wa nange. Ila ngeenda ancha. Ngeenda ancha. Nilo na yukubuli. Ngeenda ancha. Wade ninamu kaka sionga kukubela nti. Mbade mnye kumoro kubate wade tongambi. Muka mamurunji. Nyo. Yisela chona. Ile chako zi wako wade tuti wali inti saa. Ngeenda siku bikutisa nawe vimito vimanyi. Ndi msanyi kolo kuwande chinto ichi hako zeji, cha isemu. Ilansa umu kama katonda kule mbele, atobe lengu, chukona kutu unji mbele simbu. Umanyama sime wafi kika kula chi, kika kule mbele. Kwe kuyo kwe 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 kutuwa lisa. Kati flight ya anja, sana kwenda, ndiko Emirates. Una tuwa? Sina kusi. Kutumai kati nkipinga, mungo mkubila kutukipinga itacho, mkubila kukasimu. Na yebi ntubitamu seburoni. Biyana biyo yoke dewa no biyana madem biyo hodidu. Katimusango chiku wenziziza uobi hodidu. Ne mamu kakasa, sima ni nakumanya, sima ni chicha kutuka. Mama, bichi biyo yoke. Oze kumpabula, oze kumziza mpisa. Mama, siri mkuu wabula. Sima nyo yagala kumanya. No, mama, siri mkuu wabula, siri mkuu wabula. Wabula mpuli dobusu, mama otuswaziza nyo. Nga, swaza gwe. Otuswaziza. Gwe nani? Mbada yeke njini ya isiza mama. Mama sagala vya kwe gide bintu vya mkoze vya siru. Temusa wa kugana bawa, to sobo la kugana bawa Angela Bot. Mze musiru, chusa mungyo gira yu. Mama siga menti kwe musiru, wabula vya mgambia vya siru. Kati gwarine vya magezi, obaderu dawa. Okujompa mulo ngabe mama, bino vya ino kugane bawa Angela, bino toyo ina vya ugira. Mama choga mamudashike mubu wetu wera vide Angela. Mama Angela yefu ya mchitinga ambazi. Oyo mami kwetu ino kususuta ni tusolo kuangalida wani. Kususutenga yangu bino mwana. Akaka nyeku Angela namu kubakuba ye nena na namu kosa ye na ulina nakanyama ye na ye namu ruma. Anju debi kuhilo ye na. Angela chugwe bakuba. Angela ni bamukube nsio nati ya ntegedenti bamukubye. Wanoli wokulu wangu. Mama chitofu kura Angela. Nene bawa Angela ina makulu makamuno. Ela ye nanyini makagano. Ate kwa kuwewe chiti wangacho wa Angela. Totele kunkuba. Ngo jeyo nye njala. Zetu nulido wange nga akubwa. Tumuwe bitibu uruo kubati munange batu yamba. Tulinabye tulia, tulinabye tukolachiti. Nali sigade yo mchalo. Oyo msaje ya sobolo okututa sanjaga lo jukiro mwanao. Angela si muganda wu. Ne waba muganda wu. Oratini mkubwa. Sima njimba wa muganda wu ya gala mwe oratiso mwe guanizi. Wadaso mwe gwanyi. Mama sagalo nekalize mungo ngamba bintu bitategede. Kechi chokoze cha busiru. Mama tusa kogana bawa Angela botyo. Gwolo ozo mwa oroza Angela. Basaje bameka abamwegomba. Abamwegwanyiza. Abamu
Abamwe gomba abagagaba abalina buli kimu abasinga dono gompani. Wanakula wochi. Harashi tagena na abafumbirwa tocha ina chance muna ina mwana. Muna ina mwana che chimulemezawo. Bwaba tambula gende ne muwo msaje chitibwa. Ngoje iyo nyenjala kwato nkube. Kuwa busungu olina bunji. Mama ebintu byokoze bya siru msato ina muisa mkamwako. Twedda mukumpi tamu siru. Sigambye nti oli musiru. Twedda mukumpi ulina chakola. Twedda mukumpi ulina chakola. Sina msaji agenda kulabirira. Baba Angela akulabirira kuwadde buli kimu embeera ekyuseemu. Mundeka munzize ewaka. Sijja kutuula butuzi nti tulyenga omwana wange bamukuba. Katwalize namuli. Kambuulira ebyokkola kaleeta olugezigezi. Bambi nayogeddeko naye. Naye musanyufu. Era yagenze n'angamba. Bannange mulina omukyala. Omuwala omutongo oyo afaanana bulungi ate omuyivu. Nabera nga akyasobola okubeera nga asobola okwerokaminga abantu. Ne mugaati munnange eyo kye nasabanga buli lunaku lwe nasabanga naye kisaba nenga ntesaba Mukama Katonda omukyalo omulungi ate gwe nja okusobera nga nzikanya naye nga ataategeera n'abantu bange bambi nekimusanyusa era awo nange we nja okwebaliza nti weewaawo tuyinza okubeera nga tubadde emabega nga tulina ebyo bibadde bitukyankalanya. Naye ate okusaba kwaya kwe nakola n'osooka n'obikka ku biri n'oyaniriza sisita kyakola bulungi era nange njagala okulaga nti ndi musanyufu ku nsonga eyo naye waliwo ate era akampisaamu akatampisizaamu bulungi wadde wafunyeemukka okwemulugunya oba obadde olina ebintu by'otategere byobadde bitambula bulungi ku sayidi yange naye ati wayanguye okubotola ebyama ebyawaka wamu ndagire omuntu yenna bw'obeeranga nga wakamulaba osooka mena omala okumwetoloola omwekeno kiri kino kitwale nga bonaakereja n'ofuna omusajja oba bonaafuna omuwala ng'owulira omwegombye omuwala oyo tomalaga mupapiro sokanga n'omwetegereza enneeyisaaye buli kimu kakati noono namukulaga sisita wange mukulu wange kuba ekyamazima kiri nti wankubadde wamulabe gwe n'omulaba nga muntu yabadde naye tuyinza okuba nga obadde tomumanyi oyinza okwesanga oyogedde ekigambo ekibadde ekyababiri nga mmwe ababiri ate ne kifuuka ensonga oluusi emenyawo obufumbo bwammwe okitegedde. Omanyi abantu bano balaba mumbejja eriyo omuntu omu abeera awo nga ye awulira essanyu bw'alaba nga nze naawe tetuli mu good terms nga tuli mu kuyombagana tuli mu kukola ki ye nga musanyufu olw'ekyo aga nti baadde bepankanyo abadde yepankanyo n'omuwala oyo amwewaza tatulaba olwa muwala olw'okuba alaba yawasa malayika mulungi nnyo okitegedde kati ye nga anoonya eyo ntalo. Kakati bw'obeera nga gwe ekigambo okisirikidde tebamanya enkya batusanga twekutte tugenda kutugenze ku mikolo ffenafena tunyumye naye ngaekiro twasuze tuyomba omuntu omu tusobola okubeera nga tukwemalira naye mwanyinaze olwabadde omulaba kasa wafunyeemu ka gaapu n'omugamba buli kimu ekinkwata yagenze okubingamba nafudde ekitiibwa netandika okuseka amagye mu lukufu netandika okwebuzaabuza nga ntunula eno n'eri nampulira nswadde nengamba nti eddagire yankoze eki kino naye nga mumanyi omuntu yenna bw'obeera omukulu muganda agamba tekigwira omukulu akyemalirira bw'obeera omukulu osobola okubeera nga mulimu ensonga ezimu z'osobola okwaŋŋanga ekyokuba tekuteesako ngaesiyomba oba tekampisiza mulungi wabadde osooka n'omulina n'omala okumwetegereza oluvannyuma n'olyoka omuwulira ebinkwata biki byobadde kwiso kyokoze kyennyini ettimu kituufu era nkyagadde naye nange kankugambe nti togaananga muntu kwogera kintu kimuli ku mutima ati sente nabadde nkuloopa naye nabadde njagala amanyi ebiriwo ebinyiga nagambye sisita wo mukwano gwo omuntu asinga okutegeera saagambye muntu mulala yenna saakuloopye waka
kati ndaba nzenga chidi fine kubanga erabu wa mundaga nasanyuka ningamba oh thank god relationship ya fe kati egenda kula kubanga timo omuntu yenaka abeerani abeera kone jeba mulopa kati gwe wakoma nyiye labwe mbani na chekozo duka waka na ya teze nga sina mtu no mugwe mmanyi kuba familia yo erabu wa ndaga sister I'm telling you I was the happiest. Kati sawe nubo ngamba ntino chenakola chibi, timo mbasi kutegela. Kubanga nange mbane binu maninga sina wakubigamu. Gwebi kunyigo genda waka, nenze sina wakulobu. So nali mugamba, amanye, kubanga bisele bisinga timo togena, sinti blikatero itunayomba. Tugenda kubera mkutuwa ukane, tugende, like tuyombere bintu oluse bitali muna makulu. Nzendoza sometimes tuwa tuetaga guidance. But what you know, Muta so to choose an agachin which very west in a west to rush to water to Chicola. Anyway, she won't cause a mobile in Gunda. Jumuto Gorgan gave in to it. I tell my best friend the work and family. Love. In tea, in Panga Tena Pangalina. I mean, they sing. Nay, you want to go and could be the name by the nations of the book of your sin. Expected. Era bino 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 ebibadde bikyankana n'okubibabega yonna sijja kulimba kankola olugambo mbadde mbi mugambo era yagenze okujja wano ng'ebimu abimanyiko ekitegedde ebitukyankalanya byonna naye nga iye agezaako okumbuulira nti no oli musajja bw'abeera ng'akoze bw'ati kola bw'oti bw'aba akoze bw'ati kola bw'oti ekitegedde naye olulala atuinza okwesanga obuulidde omuntu atali mutuufu kati n'olwekyo mbalanga kustudinga muntu naye kati oyo simuyinaako obuzibu era nange sicomplaininga nti oba wandoopya obi wayogedde biki byonna bye wayogedde zezimu ku nsonga zinjagala tubeere nga twesuuti nga tuleme kuzizza mabega ekitegedde twetereze kwetereza kugenda mu maaso era bw'obeera nga ng'olina obuzibu oyo ye muntu omutuufu kati gwe nkukwasizza Ogo bulia ne ato suka kumulano geno na obigambo mulala abantu bana tukwatagana mu family. Yasibwe tukwenda. Kale, gezi mu kusonga zempa tejagana za tusita.